Wanji. Blaka. Nse kadi yange mpasa tu. Ndeta abakazi. Mboze ye chintu e chikulu wanonge mbwanzi laba ziko meetingo limu kumagezi. Na ingo manye la tuwa ipopa abavumi katumuni muna abakusemba wane. Mboze zo zibade musensi. Wasoma atengo limu soga. Saga ateku manye la kubabu soga. Olaba. Hello. Shanita. Ukoba. Nzate ndi musoga. Nzira nsonga. Tuenda kumana. Sababu tirelo kalenzi cha kewa chankalini za mbulili. Ne bambi, olaba, ya huwa kutopiki ya Nubian liye. Nubian nito, eche chwa nchia wale Photoshop. Ba Photoshop inze. It's not Nubian li. Ojika nye waga mambu ba muse. Ne wale tebi intu vichi vichi vichi. Just abantu wa mileo, wata niko missing abantu. Vateka umbela. Ojika nye waga mambu, bobi waini, mamu kubie, mamu jemu kilini, babi wavayo na yogela. Just abantu babera ne bashuminga ne ola bali black ne obagwe ebi ekintu kyonna kirimu obuyinza eh buli muntu anoonyanga ejagumya mbuyinza bwe musebe ne tasaba babu kintu eh ola bakati nga kati bali black ne obera okati nga ngwa oyina ekintu kyo kyogoba ne wabawo muntu nga akweyimiriza mu kkubo yeyimiriza mu kkubo wa ududu oshegera kati gwe oliwa NRM wa Nze mpagira pate ini power bad black obaya nechibina nga bachita bad black forward movement no wamba obuyinza nja kuwagira kufula kuga manti eni ayi munjifira kwa kubanga nima full figure haba ulide bakati geba kawa geba komba so, Nze bad black sora kuiwila muntu mubwili ne mvaye limbu wano bad black ono ne nupu mbafira kono Echimpi sawo chengenda na cho chona badibaka nchukula hoku streeting boy demonstrating alisi nao olinga nganze bato zibila online abasajia bakuta abasajia bakuta nukua famile na abasajia chibafira sikabula ate nkwa agade nyo muganda wange you have common sense yeye nze mbela abiona vichi vichi na ye komenti enye cheso kuwa komenti vichi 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 na enze mngela weka la kasa vichi Kwa wasajia wakuta antoni. Namba nezimu mawano. Ogenda kwe kalakasa warula weyo mwana mseve ni kalakasa. Kati bafa. Bafa. Kati. Olawa. Nemino olawa wine waga mambu. Mbu Amerika wajia kujava kube Uganda. Wabiyo ini avalite. Teba sobola. Olawa singa vali magala. Olawa katife wano Uganda. Uganda yensi enyango kuba. Fet olukuba bridge ye jinja. Olukuba Bank of Uganda. Airport. Obo mazewe yensi ya. Mbamu tuwala da, diru totalu ya jituwala. Wachitegira. Kampani za wazungu. So valoza. Omusajia. Olawa kati Amerika. Amerika ya PR just kukubaha ipinga. Nga olawa wa imbiba Facebook. Nga tuma inti kari. Mbamu talo wa kamilio. Niba imbi bagu mivu kukuchi ku ground. Nti Russia. Russia ya congratulating the Museveni. China. Nane mweza message. Kati za zosu papa wezi kubaha. Bano majesti wano, ya kati, bobe ni mwenyini ya yogende. Ya gambi, wanangi mwade mumpa iliza muplani B, sina plani B, plani ejenina. Omusajja avao chi, avao mwaka. Kati mwenyini achusa na gamba, mwa akati omwaka mwenji mwezi. Omwezi kuguno gena kugu wako. Gena kugu wako. Februari kugu wako. Tuingire mwchi. Tuingire paka wasu ya ringa mwmei. Nse, ya ngamba bafuka. Na ina machari wanga wanombu vafila ku nupu, bichi bichi. Nemo gamba fila kuchintu echi kuwa esente. Eni ya imeweba likumpa kasente dachikezo. Mbawa. Mbawa kauluka angoba ni mbawa gila. Bali blaka njaga wete geza abana atambula ngane bobi. Bali abana ngaba wela 70-50. Abantu walo zambu abana bali ababa wachi. Yali haba wa sente. Bobi weni afuna sente abana yali haba wa sente. Tei muntu hava waka kukule ila buwelele kumisikuno. Teba kulimba. Singa bali bakwela for change. Oza singa muntu tegata ne Bobi Wine. Singa dipi tegata ne Bobi Wine. Singa FDC tegata ne bafuna joint candidate omu. Buli muntu asika bibie. And there is something people don't know. Amanti mataji ya babu ulia. Is inti.
bano buli pate eyingiza MP mu parliament baba wa milioni 10 kati balaba musengo babwe ni zaina kwa MP yakafuna linda kozi neza mathri subscription imbu kuliko chi kuliko chi baba wa sente kati omuntu atabimanyi abera walimbo bichi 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 so politics so na watu walino mugena ampola nje ya so nile mikolo yange ja nupu minji nina bachi neso akubira one I hate someone over politics never segwe so la kuibira mubiri obani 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 ne bible kwa ngamu kwa milioni wano Bobby Wine muteka yo post nsoro muteka yate ngenda kola ikufachi omusajja ya mwida shibaga awoza tata wange mama wange Facebook baji tutte what is next Era bonna baba janaze ngambo bakabadde. Yes kubanga Ashbag nange ebanga tumanyidde Ashbag sio mulugoso kulainga ko kubanga in time ye musajja social media jimanyidde nya solo kola kabadi kona at first na indoza UCC eri kulimba mutatu account za never as twala because bali abasinga bali part of Bobby Wine okudda kwe nyalim so it was easy ogamanti bano they are spreading false information Nenge ebisinga byonna is wabawo nga waliwo joint opposition waliwo nga Museveni wagamba nti wantu wali opposition singa wali opposition singa bali wambonna I think so yeah ne babeerawo kutubuzabuza kati omusajja mwenyini yayogedde tewali plan B aha kati gwe abadde alina nga plan B eriwa oba ojjukira after wano wano webaali bamukwatidde wano ewaffe Jinja yagamba yali Aluwa ne bamugamba bannange ye kwekalakasa gye kuli mu tawuni era agamba ebyo obusonga butono nnyo within 2 hours abaana baali tebazeeyo nga buli muntu azeeyo kukola the next day nga bakubye emigo bazeeyo so politics is it much as NIM njagala njagala nga iyo because it's an option eriwo naye mbumbu njifirako sisobola sisobola never but wala bano bakusasula sente zo wazazali teziriyo kubanga ezo sente okay let me even talk about your money as a minister of health wala sente zo nafe bazituwako ba bloggers goza wachi baasirika oli blogger Lati kati enjawulo leka ju explaining yake chintu cha bloggers. Blogger yomuntu aina blog. Blog jo wandikira. Kati sa kunga watu blogger ngoli ku Facebook. Facebook blogger wayo ye Mark Zuckerberg. Wachegira? Yes. So okubera blogger you must have a blog. Chikasinga ngo nagamba ati mbu oyo landlord. Landlord aina kubera na mayumba si echo. Sasa ugamba kuli landlord ngate apangisa no so ejetingi abantu bachifuna bubi a blogger must have a blog ngala abantu kasuku alina kasuku live era ne website ti monitor ina ne online that is what they call a blog ne just wakwa tuachifuna bubi fe wano gutwa wakati buli muntu aguze BS atwamugamba socialite ne socialite yali bad black ayatu eyatambuze nsi for 3 years 5 years aliyazee mmoja sio mtu averi chola bantu nze bad black ne brown white I can never compare you to anyone kubanga omuntu abadde wanonga tafulumye ensi agabye sente ya in ya out tosa mukompeinga Ivan Semanga Ivan Semanga ajanga June mwezi gumu na tuudisa najja December mwezi gumu na tuudisa naye omuntu abadde wanona agaba tosa mukompeinga chobola bolio webizigo weba ina mukuba nkondo kutuma ira budde wano Ashe. Mpulira mganda wange. Naye nga nange akasolo kali batta. Buli kaseera mba mwenyogera bwenyogera. Wange kubawo choke njogera bwenyogera sina ya kufira mu. Ashe. Nkola mu live wa mugenda kunzita nzendeka. Kaba kuzine atoza wajigulia jite kamupamba. Simanyo omwana omwana mulisa vagwa bikasera bela asonga busonzi ono no ba wange maze na ye emyaka ebiri kati kirungi nayo era inokubera ne backup kati walwala backup sijetaga nguma ngena tukena nona mumbaga wanji
Black, nze kadi yange mpa satu ndeta abakazi. Emboozi eyo ekintu ekikulu wano ng'embwa nziraba zikomenti ng'olimu ku magezi naye ng'omanyira abantu bali popa abavumi kati mulimu n'abakusemba wano emboozi zo zibaddemu sensi wasoma ate ng'oli musoga saga ate kummanyira kuba busoga olaba olagamba olaba kalemise lemina nzire ekyogubusoga olaba bad black fe abasoga be bantu abataagala kubeera mu ntalo abantu okyegere kati fe omusoga wobeera oli n'agamba nti mpalinako bad black n'ogaana ng'agamba nti omuddo off no we just love peace okitegeera otherwise awuteeri yabasoga abalulinga ensi eno indirectly speaker ngu yasookerwako okitegeera yeah it's just that nti abantu maybe but because olaba omuntu oli waba omubbi bamugamba oyo mugezi oli just waba oyo fala so we are just people who are welcoming to be so calm titwenda kumana just twagala nnyo sanity kubeera mu mirembe so awo omuntu wakigira mu advantage nti oba tuli baddoofu ebitobito but we are just good men wobeera musoga oli jinja yeah I'm currently in jinja kubanga munange entertainment nasse omusajja yagiggalawo nenga bakanzireko ewange bannange obusolo buli batta gwe oli muyimbi sisobola kuyimba sibimanyi ebyo amalotereza esimu the iPhone omwana asooka omwaka togoka okumakyaka wansi adde mu layini